okutikira abayizi ku ssettendekero wa Makerere okwatandika ku bbalaza ya ssabbiiti eno olwaleero kufundikiddwa. Ssettendekero wa Makerere ku mulundi guno efulumizza abayizi 132 aba PhD mu masomo ag'enjawulo. Zino ze PhD ezisinze obungi okufulumizibwa Makerere bwe kyetandikibwawo emyaka egisusse mu 10 emabega. Abaddukanya ssettendekero eno bagamba kino kikivudde mu birenga nkuba. Wabaddewo kaweefube omuteeketeeka obulungi okwongera amaanyi mu kunoonyereza n'obukugu. Our 5-year strategy plan envisions the transformation of Makerere into a research-led institution with a multifaceted research agenda and enhanced engagement with industry. Research agenda agaziwa. Abantu bangi nnyo era kati abasoma PhD bangi. Naye n'enkola yennyini ne facilities zennyini zigenze zeeyongera okubeerawo. So ne supervision egenda yeeyongera kubanga luli emabega tubadde n'ekizibu nti omwana ayinza okumala emyaka 5-6 yandimaze kukosa emyaka 3. Peace Regis Mutuzo, Minister Mbezo w'ekikula ky'abantu, amaze emyaka 3 ng'asoma degree y'okusatu oba PhD, era olwaleero y'omu ku batikkiddwa. Mutuzo obukugu abufunye mu kunoonyereza ku kikula ky'abantu n'engeri abakyala gye beenyigidde mu by'obukulembeze wano mu Uganda. Ne njagala okumanya lwaki abakyala beenyigira mu by'obufuzi mu kifo kino ekya constituency kye bayita eky'abaami. Lwaki abakyala bateekebwa ebbali ng'ate eky'ekifo kya buli omu? Ayagala wabeerewo ennongoosereza mu nnyinge y'78 ne 18 akawayira akasooka bba akasemateeka w'eggwanga. Buli disitulikiti ekiikirirwa omusajja omu nga bwe kiri ku bakyala kituukane bulungi n'omwenkanonkano ssemateeka gw'ayogerako. Agamba kino era kijja kuyamba okukendeeza omuwendo gw'ababaka mu Paalamenti n'ensimbi y'omuwi w'omusolo esaasaanyizibwa mu kubeezaawo Paalamenti ennene. Buli disitulikiti bw'ebeereeta omukulembeze mu Paalamenti ng'abakyala bwetuleeta omu n'abaami wagyeyo omu ne mudoko gavumenti buli sub-county muveeyo omukyala n'omwami ne ku RC awo tukore zebra. Zebra kitegeeza nti ekimu ekifo ekikulu bwe kibanga kya chairman kibadde kya mwami, ekya vice bere kya mukyala, ekya sekuritari kibere kya mwami. Omuyizi Henry Ssuubi Kiyimba eyasekerwa mu 2019 ng'ayingidde ssettendekero Makerere ne Keesi y'Ekibaati, naye olwaleero olugendo lw'ebitabo alunzise ne degree mu mechanical engineering. Ssuubi agamba omukisa gwajjira mu kizibu. Eyakola ekifaananyi ekyo bamuyita Emma Opal, era mukwano gwange bulungi tukwatagana. So nkyebaliza Mukama nti Mukama yamukozesa okuba ekifaananyi ekyo kikyusa obulamu bwange. So era we namusanga buli we musanga ekyo kye mugamba, era n'olwasooka omulaba namwebaza. Ebbanga lyonna lye mmaze Makerere mbadde ne support nene nnyo okuva mu bantu abali ebweru wa university ne mu university mwennyini. So challenges zonna ezaaliwo zainegeje zagonjola kuba nainanga ba mentor bangi nnyo. Ssuubi yafuna omulimu mu kampuni efulumya amabaati eya Uganda Bati omwaka oguwedde, era tubulidde ye wagenda okuteeka essira na innovations zetukolako mu bintu by'okuzimba okulaba nga tuleeta ebintu ebitakosa butonde bwansi, era twagala mubeere nga muzimbisa ebintu nga tetulina we tubijja mu nsi, tosala muti gwonna, ozimbe ekizimbe nga buli ky'okozesezza tolina w'osaze muti, tolina w'okozesezza butonde bwansi. Amatikkira g'omulundi guno gajjeyo bulungi olugero lwa nkobazambogo zejja zokka mu bunnya olw'engeri abayizi gye bayiseemu. Ruhweza Charles Godfrey yali awandukidde mu siniya ya 4 olw'ensimbi essomero mwe yali asomera erya St Elizabeth Secondary School Nkowe mu Wakiso ne limukwata ku mukono. Ruhweza ye muyizi asinze banne bonna abadde bakola amasomo ga sayansi ku ssettendekero Makerere. Yesinga mu university erife ba undergraduate era buli omu ayayana ogifunako, era nebaza Katonda ansobozesezza okugikwata. Kira nebaza ne St Elizabeth kwanga yeyankuza yandabirira nga wena joininga mu senior 5 ne wampa basale wena sobole okufuna points 2 ne joininga Makerere ku government. Singa tewampa basale eyo sandi sobode kutuuka waneno kuwanga fees yali amenya. Ruhweza akuguse mu mechanical engineering awereddwa engule ey'omuwendo okuva e Makerere olw'obusukkulu mu bwayoleseza mu bitabo. Abamusomesa mu secondary babaddewo okumuyozaayoza n'okulaga essanyu olw'okufulumya omuyizi wa science asinze Makerere. Ffe nga aba St Elizabeth tuli basiimu nnyo olw'ekyo Ruhweza kyatutuusizzaako, kubanga tukkiriza era twemanyi
nti festumere vya science elisinga mu Uganda. Kumatikira gano, abakulembeze kumitendere jenja ulo, abali mu government ne kuludo oluvuganya, wamuna abebi okwerinda, na abemi somo bajikubi oluku mutwe. Fred Nyanzi Center Musa bakunzu wa NUP, omwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirano Patrick Onyango, bafunye degree yokubiri mu byobutebenkevu. Bwe kitabo kye nawandika kikwatagana ne semateeka yaffe n'enfuga ebaddewo n'engeri kye tuyinza okweta emirembe mu ggwanga naye nga olupapula olwo lwatwala ebbanga lya myaka okuva mu mwaka gwa 2002. Omanye emirimu gya poliisi etololera ku misango n'abantu okweyuzayuza okusikaga n'omugwa kati emisomo gy'ensomye ejja kunyamba nnyo ngeri gy'okutabaganya abantu. Omyuko w'okubiri owa Katikkiro Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa naye muwala w'amalirize emisomo. Yasalawo okukola mechanical engineering n'agaana okukola civil engineering nali mwagaliza yangamba nti tata njagala kukola kino nekugaa nti kikalubo nagaa nja kikola naye andaze nti yasobola nafunamu first class. Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefayina.